simanyi gye mwabijja nti nno abantu omusajja alina okuna mulimu abanaaba ebiri mu wiiki simanyi bantu gye mwabijja abasajja nze ndina ekizibu sisobola kudda waka dendya na mmere yange nentuula nga sinnaba kunaaba nakugenda mu ngoye zange ziri ize kuba mpulira nga abakyali ku mulimu njagala nentuuka awaka nenaabako nembeera wa mirembe naye mukwano gwange nodda eka mu butuufu ddala osiibye mu kasana kano akaffe ak'Uganda onawo oba osinzidde ddala n'ojjamu engatto n'ogenda ne weeyala mu kikunta kya munno ne weebaka kale oli bweru obudde bwannyogozeemuuko mulimu omanyi tumutera okwekwasa kawinta kano kafaananye bwe kati really no era babadde oddukiramuuko ku train waliwo kaaka akatuuyanyeemuuko terezaamuuko kale wano wonna waggulu walabika okubanga wanyirira naye engatta eyo yo abadde efuna ebbugumu lwaki ogislidinga ogiyingiza mu buliri bwa munno lwaki mugenda okuleetera abantu entonde ez'okubaatulira ekyo tewaliwo agenda kigamba naye nze bantumye nkibagambe kansuubire ekyo bw'oba olina omwami waawo mutuneko omugambe nti darling nga tugenda okwebaka leero wakoze otya tunaabyeko siribeerangako mu ddiiro lyo naye nze nkunnyonnyodde Jeni oyo kyatasobola kugamba okudda awaka n'ogamba leero kashawa kabaka yakkiriza tetugenda kunaaba ssaabasajja asiimye akawewo kaayitiridde ebyo tebiriiyo koma waawaka waliyo olaga nti bamyaka emeka abantu babeererayo ddala ng'okunaabaayo saamuuko olunaku ne kanda we yaka ayinza okujja n'akaka akanda we yaka ngaako temukooza kakyalimu olwambala bannange twebeereremu tukule mubeeramu ebintu ebikyuka